Mama Sam. Abaana bali bweru banoonya bayola sente bazimbye amayumba bavuga amamotoka gw'olobedde ku bulooka. Ndeka ebyabweru nabivaako ntambudde amakampuni bantu teno bantu tesimanyiwa baani banzibye bubbi n'ekibanja twakitunda n'ebijja tubale tugenda bitunda. Bama Sabandi Sons Property Consultants beba number one jobs agents mu Uganda. Bakuyambako goba ku passport munaku satu oba ogifunye. Olwo ne bakuyunga ku kampuni ezakkirizibwa okutwala abantu mu nsi ezakkirizibwa. Omusala guva ku 90,000 paka kumilioni bilimu emitwala abiri. Basange ku Kihondwa Plaza ekawempe kutano okulinaana amafuta. Esimu noti 752-355-8 oba noti 74 noti 36-36. Yange is it going up ngeri giye kufuri domuli oba tata Samu yetu musale yo kale nkwaneza kumukutu Masaban Sons Gemanya ye company eriwo kubanga of course ekozimbire nyumba yekiroto kyo eri project ya soka mugirabe wenyiride ale tuze ku second project tuli wano Katooke double room 3 tusimbude Kuwait kuntiko mubiruka nzije bloko lese nungi baba nyamulabe ku bloka yange banange tekutuka kiras. So, tuli Katooke, it's day one. Tutandise okusima omusingi gwaffe. Gwe nyumba zaffe double room ziri satu. Nga omuziraba omwezi. Ezasooka ezo double room zaffe nnya mukama wange Mr. Vincent kutumiddeko. So, zinazo tutandise olwaleero. Naye nga sinabagenda mu maaso, njagalayo abantu nga kumi. Njagala abantu kumi boka nina offers ye Germany netagayo abantu kumi ngenda bawera ku milioni 5 pepo akaye nanga awedde anabawuli David yenu ngenda kuwa offer ku milioni 5 zandibadde musambu but ngenda kuwa milioni 5 ate mukimanyi byange bya Masaban Sons 100% visa guarantee because nze nanyini pepo wakate nze nanyini network. So abantu kumi mweka wonawulira vidiyo eno ng'owulidde kino gwe gamba nze matusaba njagenda German ekitegedd kati Germany nagifudde waka nga emulaba kata wake wange jasimbulako buliri. So naye nga oba na milioni 5 n'oba okyali bweru jangu booking kuba nagamba ebyokutambula si bya speed ojja kuba nga okiwaamu obudde so n'olwekyo jangu booking ene milioni zo 5 tukukole paper work ubere nga ogenda kukola omusaala ogusookerwako ekitono nnyo omuntu ofuna milioni 10 wanajjako musolo biki ajasigaza milioni 8 so tuli mu kusima omusingi wano tuli Katooke double room zaffe 3 zijja kuba self contained gosi waffe ali Mr. Emma ali Kuwait tukwagala nnyo. Big up and thanks for choosing us. Oli munene ali Dubai, Mr. Vincent, now big up Brad. Namwena abatuwagidde. Tubagala nnyo. Ngawe muwulira. Jangu tukole paper waka LGT, oyagala genda Canada, America, London. Jangu tukolere paper waka gw'otagenda kuddamu okwejjusa mu nsi eno. Okay, so, yeno update day one. Tutandise omusingi. Tujja kuba tubawa update nga project wenaaba etambudde naye nga mwekuumire ku mukutu tubaagala nnyo continue subscribing awona project yo yonna tujja gikwasaganya oyagala kuzimbira okuserekera kusiba tiles kuba plaster wekiri kyonna wekiri tujja kuba tukikwasaganya bulungi nnyo so Chubagaranyo, thank you for making Masaban Sons the number one trusted real estate partners for diaspora. Tugamba tusavinga bali bweru. That is our motto. Tugamba nti tusosola but because tumanyi enako je Twitter mofena, chokola tugamba nti we came to okujjawo ebyo byonna asimayi banziri, asimayi bakoze batya, asimayi banguza ettaka ery'empewo, ebyo tuba twabigala wano. Abali Uganda munonye ku bantu abali Uganda namwe babazimbire. Why? Because buli omu aba ne business policy gy'aleeta mu kampani ye.
Sabantu Uganda rabanga batawana nnyo tebasalawo. Because already nori abebweru nagamba muganda wange agenda ndabire naye n'okujabuzi kulaba protein kufuka lutalo n'okutwala ku protein ndolabe omukubira pulani nakuba kwa kwegayirira. So there's a lot of dynamics mu bintu bya Uganda kyokola twagamba nti twagala okukolera oyo nkuba kyeyo ate ng'asalawo ngayo wajja mu inbox agamasaba kino kyenetaaga netutandika. Kale mbagala nnyo mwekuumireko tulinde another update. Bye bye. Mama Sam. Abana bali bweru banonya bayola sente bazimbya mayumba bavuga amamotoka gwolobedde ku bloka. Ndeka ebyabwenu nabivaako ntambudde amakampuni bantu teno bantu tesimanyi wabani banzibye bubbi n'ekibanja twakitunda n'ebijja tubali tugenda bitunda. Bama Saba and Sons Property Consultants beba number one jobs agents mu Uganda. Bakuyamba kogoba ku passport munaku satu oba ogifunye olwo ne bakuyunga ku kampuni ezakkirizibwa okutwala abantu mu nsi ezakkirizibwa omusala guva ku 90,000 paka ku 2,200,000. Basange ku Kihondwa Plaza e Kawempe ku 5 okulinaana amafuta. Esimu noti 5,355,888 oba noti 5,000,000 noti 3,6,6,3,6 yange ezebe ngamba ngeje ku freedom ni oba tata samu yetu musale iyo